Ngera kubya musumba munne Pira Sematimba anabe emirundi 8 olunaku obuyonjo bwamusuka wabula nawe awulire ensonga yo kubanga ayitanga house girl kubanga mukuto omugongo musumba munne ajogerako ki musule tutaganya emitima ebintu bya Sematimba ate byegasse ku bya Bujingo bana ebintu bino birumye emitima ndi ate kati Pastor Sematimba ate yakyukira house girl ate house girl nafuuka omukyala ate nti abalaba house girl babadde nabo bajja bagenda teyamuzaddemu omwana ate kakati batandise okuyombera omwana ate omwana ayagala mutwala tayagala kulabirira maama n'ebintu bino bizibu kati mu kusooka mu nsonga z'abasajja oluusi bibaawo naye ate waliwo qualification eri pastor tuba tusuubira nti ate omuntu abeera pastor abeere nga empisa zibeera mu honorable nga bwe tugaa nti omuntu member wa parliament tumusuubira okuba nti member wa parliament alina byakola ki byatakola naye kakati bwana ebintu bino ebya Sematimba byakoze eri omukyalo ono bambi omukyalo oyo mulabye asaba buyambi agamba yeta alina sente zimutwala mu kooti yetaaga abantu bane tumuyambe ate bannange kino ekyo kirumya emitima kirungi ku Sematimba nti yasalawo okulabirira omwana ekyo kyo kiryoke kirungi naye ekintu ekyate okubeera nti nno oli mu bwenzi oli mufumbo oli mu bwenzi olina house girl ate gwe okabasanya simanyo nga majango masaji nge wane mabega jangu nkwataako wano ana ebintu ebyo bizibu era kyemba nsaba President Museveni amaka gali mu buzibu abantu bali bubi nnyo ne ba honorable ne ba pastor wobatuukira okubala ebintu bali mu bizibu kati tewali abayamba tewali ministry omukazi huyo mulaba akaaba ndi bananga nyana nyamba bantwala jenda siye ekola ku maka byo si bya jenda eyo si maka jenda bwe butonde bw'abakyala n'obutonde bw'abasajja n'okulakulanya abakazi kyekyo naye family teri agifa olaba bintu bibi. So President Museveni nakusaba onyambe ompe obwa cabinet minister okusorting ensonga nga zino abantu betaaga okutraining kati lwaki mukyala wa pastor Sematimba yagenda nti ye kasita oba yafuna olubuto ye n'asazaamu n'agenda e Bulaaya simanyi tulina okumanya nsonga ki lwaki omukyala yagenda lwaki